Abasuubuzi mu katale k'erugazi balinnye mu kyoto ne boogerera abakulembeze baabwe okuli n'abavudde minisitule ya gavumenti ez'ebitundu nti tebagoberedde mateeka agasibwawo nga babazimbira akatale. Bagamba nti amateeka gagamba nti abasuubuzi abasangiddwa nga bakolera mu katale akakadde akapya nga kawedde be balina okusooka okufuna emidaala olwo n'abalala ne bagoberera. Bano bagamba nti bangi ku bo baweereddwa emidaala egiri waggulu mu kalina so ng'emidaala mingi gisigadde ku mwaliriro ogusooka nga tebamanyi lwaki girekeddwawo ne bateebereza nti wandibaawo olukwe olw'okugifunamu ensimbi. Ebikorebwa tetubitegeera omuntu omu afuna emidaala etaano ate omulala naaba nga tafunye mudaala. Bano baagala abakulu okuva mu minisitule oba RDC bayingire mu nsonga zaabwe ekitali ekyakatale kandifuuka ak'obooluganda abako n'emikwano. Waliwo abalala abazze be baleese abakulu okoja kumutwala meka 4-3-5 mubafu wali abalonda mpewo salonzaako sente okuva mu katale akakadde ne baziga abaana ne batuula ano muleke zero balansi. Abakulembeze okubadde kansala Mugoya Steven bagezezzaako okuwoyawoya abasuubuzi okubajja mu kifo we babadde bagabira emidaala nga buteerere. Baagala abasuubuzi abasangibwa mu katale bafune emidaala ku mwaliriro ogusooka olwo abalala abalijja baweebwe egisigadde. Ekirala kibalumiriza kwe kuba nti abatunda ebbaala baweereddwa emidaala waggulu mu kalina kye bagambye nti kisoboka eyo tebagenda kulinnyayo okutuusa nga wali ekikyusiddwamu. Aisha Kiwanuka ng'ono ye ssentebe w'abasuubuzi akkiriza nti wabaddewo obuzibu kyokka baakubumalawo. Akatale kalizondi bulungi nirwakuba tetulaba kutandika kukatuulamu. Naye buli muntu omanyi awabeera abangi buli omu ayogera kiki. Asinaawo omu ku bagaba emidaala naye akkiriza nga bwe wabaddewo ebitatambudde bulungi n'agamba nti bagenda kulaba engeri gye bakyusa abasuubuzi abakadde okubajja waggulu mu kalina babazze wansi. Naye ng'abakulembeze tutudde wansi ne tuwegeyageyamu ne tulaba nga bagoboya abantu batono tujja kufuna we tubateeka ku fula esooka wansi baterere babe bagumu kuba emidaala gikyaliwo. Mukasa Kivumbi yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.